the buzz yu jikwe tuchari. Era muganda wange big up guache kumide kumukutu. Choko la chamanyi. Wabula go amaulide tulina manji dala tuvako. Finally omuyimbi O.A. Suna. Obo mulangira Suna afunye obwenkanya. Mumusango go ya wabida abakozi ba Next Media. Ate ye Hanson Baliruno esawa yona alida kusiko muganda wange. Details nzireta tuvako the buzz yu ji. Na yego atanaba kusubscribinga. Soko subscribinge. Onyigene ukadeka notification. Osobolu kwango omanya esonga zona. Ngabwe zita ambula. Kansoke nkuweyo kubu updates sofa. Embera ngabwe yimiride wano mugwanga area Uganda. Wano mchibuga. Wabadeo akabenje saidiza walire kireka. Train. Etomede emotoka ya maje ya military. Era abasirikala babademu babadebana. Nibafuna injuries. Era ekirungi nti tewali afudde naye bonna bavuddeyo nga bali ku bisago. Era n'okubajjayo mu motoka babadde basala byuma. Naye era Mukama Katonda aziza bibye nti bonna basobodde okubanga bavaawo nga balamu. Era away from that, kitalo nnyo ekya munnamawulire owa NTV gwe bayita Magembe Sabit. Era ono naye afudde afiridde mu kabenje saidi za wali eri emubende. Era taxi yemutomedde. Kitalo nnyo. Era tubasasiddeko aba family ye nga bwe gwamye nti finally OS asobodde kubanga afuna obwenkanya mu musango gwe yawabira abakozi ba Next Media nga bwe kimanyi nti Next Media nene eina Sanyuka TV eina NBS Next Radio kakati kuliko abakozi babiri oba basatu abakola show ku Morning Express ku Sanyuka TV kuliko Case Brian Wako ne Mako bano show yabwe ya entertainment. Wabula olunaku lumu bali ku show yawe ne boogera ebigambo ne batandika kuvuma OS ne bagamba nti Kasajja Kalogo tekacha ina music wa amaanyi yagwadda bayogera ebigambo bingi ku OS Suna. Era kolo olunaku ne Isma yaliko ku show yawe. Era OS bwe yabiwulira bino ebigambo tebyamusanyusa. Era yasobola kubanga agenda ku CID ekireka n'agenda na reportinga bine bigambo nagamba nti bana basajja abageza kukutanishinga brand ye ndi atobye n'ekintu kye bwe yavaawo aba CID ne basobola kubanga bayita abana abakozi ba Next Media naye ate kyewunyisa ye Isma tebaamuyise obalwa kuba ye blogger wa manyi oba blogger wa NRM waye songa lwaki ye tebasobola kubanga baamuyita kuzino esonga nga bwe zitambula. Wabula ye OS agamba nti wade Next Media nene baina sente yagamba nti ayagala kufuna obwenkanya. Era gamati tafuddeyo baba NBS Sanyuka TV Next Media temugenda kudamu kuba music we yetakiriko wabula ayagala kufuna bwenkanya era ayagala kulaga nti abayimbi nabo baamanyi mugwanga kubanga ye OS agamati abayimbi batoba nnyo nasobola kubanga azimba brand ye nazimba linya lye na struggle inga tewali amuyambye naye ate mwe abamulabe jasa abamulaba bulabi ne muvai ne mugeza okugeza kusula brand ye ngate mumanyi wa javude ne brand ye so far esonga bwezi tobezi chali wade abantu banji baga matia Next Media ya manyi bichibichi OS toja kumalako na yeyo musajja mugumu agamati agenda kubala ganti buli kimu kisoboka. Era mugana wangabwe kugambye nti esawa yona Hanson Baliruno alira kusiko kuba balo ya bono muwala Jomi Nanja bagambye nti Hanson aveyo yetonde ebigambo byonna byayogera wa obaba ali busungu bwa amaanyi aveyo yetonde irabaga mantibu atavayo bangena kubaba bayita polisi bamukwate. So esonga zo bwezi kyobwezi kyali naye wadde abantu abamubaga manti Hanson ali hambo aliza n'obutavayo kubaya ina sente bichibichi yeraga bingi ebyogerwa abantu naye tulinze Hanson aveyo batavayo esonga ziba zingide mu polisi. So embera yo wetu wechali na yate away from that abantu abakola entertainment shows na baba ino kwegendereza bamanye nti entertainment show jokola no muyimbi emuyamba nawe kuyamba kubanga muyimbi abataliwo show batogenda kujikola. So tumanye nti buli omu yetaga munne tokozesa mukisogo otandiko okutanishinga brand yo muntu mukimanye nti bana abantu batoba bahasolinga okumakinga brand yabo kubeerawo no kubamanya. Ate nekirala management za stations abantu ze bakolera nabo bakimanya nti ono omuntu akoze sobi era still ne batamwita ne bagamba nti wakoze sobi next time collaborate ne bot era olabira ddala nti abantu abamu bakole esobi leero nenkeera even next time ne management nga tebayise. So nabo aba management aba managing stations ezo balina okwetereza bamanye nti abakozi baabwe bakola ebintu ebitagenda okuleta obuzibu
oba ebintu bitagenda kuza muliro wadde bo bagalaba viewers bagalaba bantu baje balabezi show so kakati namwe mwino kwetereza bino tulabe nti biweddewo kubanga omuyimbi yetaga TV oba radio namwe mubyetaga kubanga namwe temusobola kubera nga temukuba music ku stations zamwe nainga updates tujja kuba tuzikuwa tovako ku The Buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene kwa deka notification esonga zona ujja kuba obuzifuna bulungi nyo wano ku The Buzz UG.